Waluone katabani kange. Kemwaka zake lya Kabaka Mwanga nenga sigiye manya gako. Tukanirize tukagale bambi. Ekatundono. Ekituvu kiri nti Yesu tasala. Kubanga mu Christmas season mwe mwava banakibuga abamanyi filters okugenda mukyalo. Bagenda mukyalo. Kakwata filter yoku simu nekegamba nti kalungiwa. Ekigambo kitono nnyo bwe kitige masuti gano goda bakati sebo kati kansingo okwambala. Bakukaziza ake lya Kabaka Mwanga naye nga amanya matufu gwani. Amanya matufu agange nze Luyinda Junior. Wali Luyinda Senior ye tatawo. Atato wange ye Mr. Luyinda George William. Kati Luyinda bwaba yakuyita Luyinda Junior aine ensonga ze. Era kaziina. Uli mukyakumeka? Nagenze mukyamukaaga. Obadde osomera wa? Badde nsomera ku Buyamba Muslim Primary School. Buyamba? Buyamba kiri wa? Buyamba kiri Rakai. Luli Robert Mutebi nanyini field yakusanga bakazo n'olayira mbu togenda kudda mukyalo. Asida mukyalo. Kirungi ki kyolabye mu kibuga ekikusibe neno bagaba mmere butono bwe buti fuga buli kintu kyeno kizibu. Anti kati ojja kubeera mukyalo wepakire fenene dodo kuga osanga akana mukyalo nga kona oyina noga baina noka mmere ne baga omwana yakusedda ngola bulubuto luli eno nenge njale muluma ebintu byo mukyalo naoja sanga omusajja buli nnyo mu kibuga. Urubuto luli kuli omuwemera gaenzi kusi. So katuwa ina visioni. Bama zo kuandisa msomero lio mchibuga. Iye. Uwa. Esomero lili bukala ango. Kubrain Parents School Day and Boarding. Ogena mboarding. Era nandisabi abantu mwena wali yo waba. Haba inayo buyambi. Bana ya monsonde le kongo, ngenda sumira mchibu kasida mchalo. kati, olo mlimo gwe natandise, nja kweta agayo, laptop. Weta andise mlimo chitati. Zendi comedian mulamba. Bakubulidde ku kibuga nti oli comedian oluvannyuma lwoga nti Kabaka Mwanga oba kuvadde oli comedian. Kuvadde myaka nga mukaaga kubanga kati. Mbale ngamba abiri. Tuli mukulu nyonga baba tulimba. Nedda nina myaka kumi n'ebiri. Kumi n'ebiri oloba wazaalibwa ddi? Kumi n'ebiri nazaalibwa bbiri mwenda. Okay. Abaze bulungi oba tukyali mu comedy oteka tuwatandise comedy. Laptop oyagala yakuteekako comedy wagende ku YouTube oli kuki? Era laptop njateka comedy wange atambule. Abatuuze babo bakuddukiridde teweekwasa. Oyina omuwaniko oyina kuterekera ku sente. Manager Muyina. Manager. Gwe yakatali ko fuka celebu afunye manager. Manager wali. Aliwa. Manager jangu sente zizino mwana bazimwade zijamu bajazi mubira ko mu Kampala. Manager yegwani. Abaluganda omukamba yebazibwe. Amanya bampita ayebale Fabius Derrick nganze yajjeyo omwana oyo mukyaleri ngabantu bonna bamunonye ne mukama nampa omukisa zene muzula wali ne muleta sobole okukyusa obulamu bwe. Thank you. Webale efforts
buli muntu wa mayali ya munonya ani ayogedde Kabaka Mwanga ne ayogedde Kabaka Mwanga gwoli mulokole nzikiriza mukatona naye ndi musajja mukatoliki pastor era pastor twemanyi twali tuli ku Bat Valley ebiseera ebyo nga nze yali ku timu ya kurigeseringa national ID joiner era buli wamalanga okusabisa wajanga kawo ku desk yaffe n'otuwanga omukisa n'otusiganga amafuta era nali muvaka ya senior 6 watusabira era nasobola olufuko omusawo ate mukama nanyamba sawa zino tandisa okumanyikwa mukolo ebirungi so mwongere okubeera ku Kananilandi mwongere okulirana nnyo pastor tosoba mulirana n'otafuuka kya mugaso mu ggwanga muno sebo gwo wamma gwandije sterlinga national ID ne mukaseera kwe twalina birevu bingi kafesi nkajjukidde wandije sterlingira awaawo muka ku kayumba kali akaali keesudde banno abalala baliwa abamba afumbirwa abasima wawasa ninayo madamu waka nakuba namala okusoma kati ninayo madamu waka yes mubitu usizawa mwachala twacha and pastor nachala era mumwako ogujja nja kwanjula kama embezi wange lwakuba mbadde nkyamaliriza nyumba yange sobola omukyalo omuleete waka nememuzza muzigo beba abavubuka b'omulembe guno obwongo bukola bulungi nsanyuse weyongeddeko ogeze kati nze kuba wandi katula banga nkaddiye yali biri emeka biri kumi n'emeka biri national ID zatandika ddi biri kumi kumi n'ena kumi n'emeka ani ajukira national ID we zatandikira kumi n'ena dwe yampandiika nno amina kamba sabire mpichupa yange ya mafuta fukamira tukusabire osome olabe omukisa katonda abeera omulamu nannyini kisa omwana ono muwe ekisa ky'okumanejinga ettutumu era omuwe amagezi asome amaleko ng'oli amukutte ku mukono bwe yasoma n'amaliriza n'afuuka omusawo musabidde okuganja musabidde obulamu musabidde aleme kudda mabega famire emu enyumiririzeemu era afuuke ekyokwenyumiririzaamu mu ggwanga muno ne mu nsi eno kusabidde katonda n'ekirabo kyekyo ekya komedi katonda akuwa okuzannyanga komedi ow'amagezi azimba alimu ebigambo ebitalimu buseegu na buwemu mu linnya lya mukama feesu mukama ayongere okukolera mutabani wange mukama akuviireyo pulaani zo zonna mukama azituukirize n'ogwo omutima omulungi ogw'okukwata kubala n'okuba promotinga mukama agulabisa omukisa mu bulamu obwo mu linnya lyesu nkusabidde ne madamu wo mulabe omukisa buli kimu kitambule bulungi ate mubeere bumu okutuuka Kristo lwalidda nga tewali kibaawukanyiza muzaale abaana abagezi nga mmwe mu linnya lya Yesu amiina mwetuulire tugabane ekigambo kya Katonda